ng'oyingira mu myaka egy'obukulu weetaaga nnyo cash flow. Oteekeddwa ng'okubalansinga obulungi assets ne liquidity. Kubanga buli muntu yenna abeera ne assets nga nnyingi, amataka, ebizimbe, nga tebiyingiza cash bulungi, ng'ate cash oyo ali unreliable, ali bound okuluzinga ebyobugagga bye byonna. Konze ntitandika okubalansinga portfolio yo, kwe kutandika okuyingizaamu ebintu eby'amangu, ebireeta ssente amangu. Bannange mbaddamu ng'era mbakuutira, bannange tulunde. Oba nkoko, oba mbuzi, oba nte, oba mbizi, buli muntu yenna ekimutambuliramu. Tulunde. Nze nali nalundako dda ente zaali zisukka kumpi, zaali zikunuukiriza 8, naye ng'omulimu gwazo okunnimiramu kalitunsi wange. Nayagalako n'okuyingira ebikajjo okukola factory y'ebikajjo, paka lwe nalaba nti Gozulini ali mu factory y'ebikajjo, simanye eno zoning, simanye naani, olina kugenda mu office eno bakuwa olukusa. Konze nze ebyo sibigendamu. Nze abaagala okundeetera ssente bazindeetera wano wezinsanga. Era wano nasendawo olusuku n'emmwanyi ne ndooka nteekawo ente zino nga njagala cash flow. Emmwanyi saazisenda zimalawo, era acres endala nkyazirina 30, era nnina emmwanyi zange mpitirivu obulungi ng'era omusajja omuganda bw'abeera. Neemanya nti olina kuba muganda ayimiridde, bagamba tambula ng'omuganda ng'otambula ng'omuganda. Era buli munnayuganda asaanye okutambulira mu buwangwa bwe kye bumugamba. Ente nze nazaagalako cash flow. Ente erina cash flow nga bwe nzize ngamba nnyonnyola. Ente erina amata, ente erina obusa obugenda mu mmwanyi, ente erina ente z'ogitundako ennyana oba obulume bw'ozitundako. Ente w'oyagalira ssente w'ozifunira. Kuba nasooka kutunuulira bannaffe abalina ente ng'abaana baabwe tebatudde waka. Kubanga nze ndi mukyalo eno ewaffe bannannyini kulima nnyo mmwanyi. Ndabye abaana bangi nga batudde. Eri ebitundu ebirimi by'emmwanyi nga birabufu, nga Buddu, Masaka. Awo balimi balungi ba mmwanyi era ddala Munnabuddu n'ebitundu ebirala. Naye wano mu Bukoba Kyaggwe mwendi emmwanyi etambula eyuuga. Ffe tulina okuyigiriza abantu entambuza y'emmwanyi entuufu. Era bangi batandise okugitereeza.